Ettendekero ya Industry Enhancement Centre lisangibwa kololo mu Kampala nga ligenda kubangula bannansi n'okusingira ddala kampuni za bannayuganda ziri mu byamafuta okufuna obukugu obw'enjawulo mu by'obuyiiya, ebyobulamu n'okwekuuma, ebyomutindo n'engeri gye basabamu kontrakiti z'amafuta ng'akulira ettendekero lino Jimmy Mugerwa bw'annyonnyola. Bw'oba oyagala okukola business ya oil and gas olina okuba n'emitindo nga bw'olaba wano buli w'otambula olabawo nti tuina health and safety oyinokola ebintu mu ngeri emu oba endala. Agamba baluubirira okutendeka kampuni entonotono ezimanyiddwa nga SMEs eziri mu mafuta esuba mu 9 okwongera ku bukugu bwazo mu mulimu guno. Okubanga basobola okuwangula tenda mu oil and gas. Ne baba bafunye tenda nga basobola okuba nti basobola okutuusa emikumutindo n'ebintu ebyetaagisa mu oil and gas. Honest Lubonda akulira Petroleum Authority of Uganda pawo mu bufunza ategeezezza nti emirimu gy'amafuta gyetaaga obukugu obw'enjawulo ekiremeseza kampuni za bannayuganda nnyingi. Emirimu gy'amafuta gino gya standard za waggulu era ng'abasinga mu Uganda muno standard za feasibility zituukaawo. Kati ettendekero lino omugaso gwalyo kulaba nti giyimusa omutindo gwa kampuni ezo. Agamba enteekateeka eno ya kutuukiriza ekiruubirirwa kya gavumenti eky'okulaba nga bannansi batwala ebitundu 70% eby'emirimu gy'amafuta. Pulaani ebadde ya kulaba nti bakola emirimu ku bitundu 40% naye ettendekero lino bwe linaatandika okusomesa bannayuganda tusuubira nti tujja kusobola okweyongerako. Lubonda agamba nti kyanako okubanga emirimu egisinga okusasula obulungi mu mafuta gitwalibwa bagwira. Ettendekero lino lyakuddukanyizibwa kampuni ya Zoram Consulting Group ne Invest in Africa nga lyakuvujirirwa Total Energies, Sinok, UNOC, ekitongole kipaawo ne Minisita y'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'ensibo. Mariam Nampera Mbowa amyuka akulira Total Energies akatiriza obwetaavu obuliwo okwejiwasa bannayuganda bwe baba bakufuna mu mafuta. Naye ate n'okubategeka basobole okubeera nti okuyiga kwe bafunye nga bakola ne oil and gas industry ate basobole okutwala mu industries endala eza Uganda. Minister Ruth Nankabirwa wabadde atongoza ettendekero lino ategeezezza nti emirimu mingi egize mu ggwanga mu kisaawe ky'ebyamafuta naye kyetaagisa bannansi okuteekebwateekebwa obulungi okugifuna. Kampuni ezisukka mu 300 zifunye emirimu ate kampuni eziwera nga 9 zigenda kubanga ziyambibwa ettendekero lino. Okuteekateeka nti omulimu gw'ofunye mu mafuta muno ne bwe guba guweddewo nga mafuta for example gaweddeyo osobola okugenda maaso n'ovuganya mu kintu ekirala. Agamba ettendekero lino si lya bulijjo kuba ligenda kutendeka abakugu okusinziira ku bukugu bwabwe. Akatiriza nti Uganda yakutandika okufulumya mafuta mwaka 2025 nti kuba kampuni ziri mu mulimu ogw'okugayiikuula okuli Sinok ne Total Energies mu kiseera kino zituuse ku nzizi z'amafuta 30. Fred Kajubi yakusakidde ekkulire lino ku Bukedde TV.